Okay, ziba de sawa munana, neda chika makumi atane zane Uganda, ze sawa tano, neda chika makumi atane zawa li mchibuga London, zencha, ribu bade ncha ya lero, eno ziba de mutuntu. Abakungu ba timu ya Manchester United ne bafulumye kiwandiko olutagajjo kibaweereza ko ne Radio Ekereziya Radio Sapiencia nga bakakasa nti Erik ten Hag takyali mutendesi wa Fono Mudachi atulabize nako timu yaffe ebadde ebonabonakirako yabande ku musabo ng'efuuse kimpenegu nga buli asanga yakubako ng'efuuse kafene ka kukubo kakati omutendesi ono abadde timu yaffe agikabye agajulujulu tumukutte ku nkoona Erik ten Hag. Ekinaga amaze emyaka ebiri n'ekitundu bedu ng'atendeka timu ya Manchester United. Waabiridde mu timu ya Manchester United ng'abawangulidde ebikopo bibiri byasobodde okuba nti awangulira timu ya Manchester United ekikopo ky'FA Cup ne FA Cup by'ebikopo byasobodde okwanga awangulira timu ya Manchester United. Naye oluvannyuma lwa timu ya West Ham okuba nti yamukubye omupiira olunaku lwajjo abwati omu ku bannaggaga ba ttiimu eno akola akwasikanya ensonga z'okutambuza ttiimu eno Sir Jim Ratcliffe kwe kulagira abakungu ba ttiimu eno bafulumye mangu ekiwandiiko ekiraga nti Erik ten Hag takyali mutendesi wa ttiimu eno kuba ttiimu eno efeeba bufe ebikati ya 12 mulikyo bannaffe Abangereza abwetyo tennabakuwanga ekola buli kiwatu Erik ten Hag bamukutte ku nkoona. Ruud van Nistelrooy kati ye mutendesi ow'ekiseera aliwo bamukuwadde akwate mu mbeera eyagira tugire nga banoonya omutendesi w'enkalakkalira agenda okutendeka ttiimu eno ya Manchester United. Abatendesi abatunda kuliko Xavi Hernandez Ikroes eyaliko omutendesi wa Barcelona, kuliko omutendesi Thomas Frank atendeka Brentford, kuliko omutendesi Ruben Amorim atendeka ttiimu ya Sporting Lisbon, kuliko omutendesi Simon Inzaghi atendeka Inter Milan, kuliko Edin Terzic eyali omutendesi wa timu ya Borussia Dortmund. Beba tendesi beba tunulide okufuna komu agenda okwanga atende katimu eno yaba nafa ba Manchester United. Kakati Ruud van Nistelrooy ye mutendesi ow'ekiseera agenda okugira nga atende katimu eno nga bagenda master okuba nti bafuna omutendesi omujjo olw'okuba nti Erik ten Hag omulimu gumugejjedde okutendeka maanyi kumugejjedde leero bamukutte ku nkoona. Erik ten Hag bamaze okumukwata ku nkoona. Erik ten Hag agoba kute ku nkoona myaka 54 yazaalibwa mu kabuga akamanyiddwanga Hakkasbergen mu ggwanga erya Budaaki. Yali musajja muzibizi yakubakedde bamutimya FC 20 de Graafschap FC 20 agikubira emirundi ebiri RKS Warwick Utwich koteka. In fact FC 20 agikubira omupiira emirundi esatu. Yaliko omutendesi wa klabu ya Go Ahead Eagles e Budaaki n'atendekako Bayern Munich eyokubiri n'agenda mu Utwich n'agenda mu Ajax abasajja ba Man U gye baamujja nga balaba akola matame erere ne bamuleeta okuwanga batendeka mwaka gwa 2022 omusajja ono Erik ten Hag. Erik ten Hag ono aweto ng'omutendesi wa timu ya Manchester United yatandika okubatendeka nga 23 mwezi gwa Mayi mwaka gwa 2022 leero bwe bamukutte ku nkoona. Man U agitendesa empiira 128 ne bawangulako empiira 7 bamukubye empiira 3 nga atawulira n'akola mmere empiira 23 abwati omusajja ono Man U ajabulidde nga ajwangudde ebikopo bibiri byokka eky'FA Cup koteka ekikopo pecha Carabao Cup ao ayikopo bya sodo kwanti abawangulira ne bamukwata konkona kere confirm the over abwato musajja amanyidwanga rot amanyidwanga rutegaras Johannes Martinez van Nistelrooy ya sodo kwanga arangiriwa ngo mutendeso wexera rutegaras Johannes Martinez van Nistelrooy miaka 48 nzalwa ya mukibuga Osh mu gwanga lya Budaaki yali musajja mutebe ono yakubira kama timu agenja roga Den Bosch ga 11 ga PS Bendeven Manchester United yajikubira ko Real Madrid ambagese bine timu ya Malaga ate watu ne timu ya gwanga lya Budaaki yasolo kwanga akikubira ko kelibango mutendese yaliko mutendese wa timu ya Yanga PSV ate na atendeka ko timu na fa ba PSV Enkoro ni yasolo gena master kwanga akitendeka ko Ruud van Nistelrooy kakati lero omusajja eyamuleta oba mukute konkona ga yagenze master kwanti arangirwa nga mudide mbigere okwanga asolo kwanga atendeka manyo nga banonyo mutendese wenkalakalira abweto Manchester United yajiku
kubira mpira abiri mu 19 nasulo kwanga ateba goals amakumi atano Ruud van Nistelrooy wetu yateba goals makumi atano nao nga akubira timu eno yabanafa nga akubira timu yabasajja bana ba Manchester United yao opposing omutendesi nga tenka timu ya PSD we yagenda okubera nga bwangu de kopo ebiri okule chikopo kitwali nga echa FA Cup mugwanga yabanafa ali abadak atende chikopo echa Super Cup yasulo kwanga chongulya banafa ba timu ya PSD wetu Super Cup ne chikopo echa FA Cup yebudak bila yasulo kwanga bwangu la timu nafa ba PSD nali okababira kakati kulwalero ye mutendesi omuji wa timu ya Manio Ruud van Nistelrooy agenda kuanga akola ng'omutendesi w'ekiseera. Bwetyo nga tugenze ebweru w'eggwanga njagala kubanga nkugamba nti onakola siwakyali kulanga kulala alwe tugenda okwanga tumanya ani musambi asobodde okuba nti awangula ekirabo kya balando eky'omwaka guno ekigabwa bannaffe aba France Football Magazine akatabo ako akafulumira mu ggwanga lya Bufalansa akubagateza nti ekirabo kino kya balando kyasobola okwanga kitandikibwa omwaka gwa 2016 y'emyaka 67 egiyise akibadde kigenda masto kanga chigabwa emirundi ejo ekirabo kino kya balando kakati nonakola mpira omukolo kugenda kubera wali mu ggwanga lya Bufalansa bannaffe aba France Football Magazine basobola okwanga balangirira musambi asobodde okwanti awangula ekirabo kino obani esinza okugenda masto kwanti abigule boya mu mwaka guno gwa 2024 abwete omuwanguzi agenda kwanti alangirwa akawungeezi konaku olwaleero wali mu ggwanga lya Bufalansa omuwanguzi w'ekirabo kya balando ajjukira nti ekirabo kino bukyanga kitandikibwawo Lionel Andres Messi Cristine ono musambi omu Argentina geregere ye musambi achanze okwante wangule kilabo chine mirundi emichi ya kachwangula emirundi munana ato musambi Cristiano Ronaldo do Santos Aveiro omusaji ono Portugal wawu ya dako mchwangule emirundi emichi echa balando ya kachwangula emirundi etano abadako Michel Platini ya chwangula emirundi esatu Johan Cruyff na kiwangula emirundi esatu Marco Van Basten ya chwangula emirundi esatu omusaji ya Franz Beckenbauer ekilabo chine echa balando ya chwangula emirundi ebiri Ronaldo olio mkuru wa Brazil na asipulo kwanga achuangula emirundi ya vile Alfredo Di Stefano ya chuangula emirundi ya vile Kevin Keegan wa Mungereza ya asipulo kwanga achuangula emirundi ya vile omusajia Karens Dumenege ya wangule kilabo chine emirundi ya vile atino omusajia Rushwaleze Amira Montes omuspana ya asipulo kwanti ya wangule kilabo chino omurundi gumu apasigade kilabo chine chabalando baka chuangula omurundi gumu haba mutibachanza na kudamu kuchuangula kuburu wa kwanti diba bali nyukada awasajia ukuli Eusebio ya chuangula omurundi gumu Bobby Charlton omurundi gumu Raymond Kopa omurundi gumu gade mula ya chwangula omurundi gumu azdenia zidizani ekirabo chino ya chwangula omurundi gumu echa balando abasajja okuli Giovanni Levela Arud Guret Kote Karutha Mathias Roberto Baggio Risto Stochkov Kote Andrei Shevchenko George Best Kote Alan Asmonison abasajja okuli Stanley Matthews bonaba chwangula omurundi gumu gumu Mike Owen ya chwangula omurundi gumu Omari Sov Sibone ya chwangula omurundi gumu Joseph Masposti ya sulo kwanga achuangula omurundi gumu Levi Yashine ya chuangula omurundi gumu Donozio Lo Paulo Rose akotka Jenny Pele Papini ya chuangula omurundi gumu Omufirika George Weah ekirabo chino ya chuangula ko Rivaldo ya chuangula ko Brazil Mathias Sama ya chuangula ko Luce Figo ya chuangula ko Pavo Nedved ya chuangula ko Fabio Cannavaro Aruka Modric ne Karim Mustafa Benzema ekirabo chino chibona bali bachiwangudeko erango musajja kyasimbye okubanga wangule kirabo kino echa balando ye musajja Lionel Andres Messi Cristine yakawangule kirabo kino emirundi emichi yakachwangula emirundi munana yagala kugamba anjagala kugamba nti olwalero atukenda kwanga tumanya omuwanguze naye nga abasunsuwa mu kuvuganya ku kirabo kino akuliko Jude Bellingham kuliko Akanishariano Goro wa Inter Milan kuliko Dani Carvajal wa Real Madrid Ruben Dias wa timu ya Manchester City Artemi Davidek wa timu ya Napoli Esloma kakati ali mu Girona, Phil Foden kwali kubavuganya, Alex Gormaudo kwali, Erling Haaland kwali Mateo Meros kwali, Ale Edward Kane kwali Toni Kroos kwali koteka Ademola Lukumani, Emiliano Martinez Kylian Mbappe, yomu kubavuganya kuchirawe chino Lautaro Martinez, Martin Odegaard Dan Olmo, Cole Palmer wa Manchester City Declan Rice kwali, Rodri kwali, Antonio Rudiger kwali, Bukayo Saka kwali, William Saliba kwali, Mwana Mlinzi Federico Valverde, kwali Vinicius Junior kwali Vitinho, kwatikane kauli Florian Wirtz wa Bali Vakusa na Grant Xhaka watumana pa Bali Vakusa na Lamine Yamal bebaliko bebagenda master kwanti bavuganya ku kirabo kino nga basomera ebintu mbasa bagamba nti abalabona bawerekede buwerekezi basi abalabona amitu gya masanyalaze bona bagabi Vinicius Junior anti omuti gwa masanyalaze
waya guizita kubu guita waya zita kubu isi kugavira gwene ngusu na muziki za kati awalabu na bubagavide Vinicius Junior mbu Vinicius Junior wali ya lumabene iya wangu de ekilabo chinombo ilaba genda kwanti mamu nangiri ya kaungesko nako nalino gomu wanguzi wa ekilabo chino kusinzila kumaulire agagena master kwanti gafuruma nabu baka furu mkulumi kevisenge goba genda master kwanti mabulumi kakakati olwalero retugendo kwanga tumanyo wangu sinenga chiganti Vinicius Junior alabu kange chilabo chini ya masedo genda master kwanga achutovuva kakati ebirabo waliwo n'ebirabo ebirala ebigenda okwanga bigabwa atugenda kwanga tumanyanya wangu de kirabo kyeitibwa balando afeminene akino kiba kivuganzibwa kabakyala ababigula diba omwaka ogwaga omusipaana aitana bonimati yasobola okwanta wangu le kirabo kino ekya balando feminene kakati waliwo abavuganya okuli n'omufirika Barbara Banda amuzambi ona akubira timu ya Orlando Pride yomu kwavuganya ku kirabo kino ekya balando balando feminene ekyomukyala asinza okwanta wangu le diba asinza okuba diba omwaka kagono ate waluna ekirabo ekirala kitugenda okwanga tumanyanya kyangu de bakiyita copa tofe kino kiweba omusambi omuto yasinze okwanga asamu mpira omwaka guno omwaka ogwagwa Jolly Bellingham yasobola okwanta wangu le kirabo kino kya copa tofe ekigabo bannaffe aba fans football magazine abamu kubavuganya kuliko Lamine Yamal omusambi wa Barcelona kuliko Kobe Maino omusambi wa Manchester United n'omusambi Alejandro Garnacho wa Man United bagenda master kwanti bavuganya ku kirabo kino ate ne kirabo ekirala ekigenda okwanga chigabwa kaungesi kalero cha kirabo ekiyitibwa Yashini Trophy anga kino kigabwa Yashini Trophy akyuba goalkeeper basinze okugenda master kanti abakedibwa omwaka guno era nga bwatu kubavuganya kuliko ne goalkeeper mfirika mudwanga Ronnie Wayne Williams ono goalkeeper timana fa Mamelodi Sundowns yomu kubavuganya ku kirabo kino jukira nti omwaka ogwagwa Emiliano Martinez goalkeeper time gwanga Argentina ne timu Aston Villa yasobola okwanta wangu le kirabo kino kya Yashini Trophy akyokatera Emiliano Martinez yomu kubavuganya ku kirabo kino Yashini Trophy nasobola okwanga angula umundu goku bido gomindinganwa akatulindao ateku waliwo ere kirabe kirana ekigonda kuwanga kigawa kyekya kirabu yompire sinzo kwante ebigule diba ku dunia kuno omwaka guno eranga matima agavuganya ku kirabu kino kuliko timu ya Leverkusen kuelekea Borussia Dortmund integeza musaba saja kuelekea Manchester City ya Girona kotke ya Real Madrid atengera okuvuganya okulala kuli mu kirabu yompire yabachara sinzo kwante samo mpira ku dunia kuno era kirabu ezivuganya ku kirabu kulekea Barcelona kulike ya Chaos kulike ya Olympic Lyon ne club ya banafa wa PSG na zuzgenda master kwanga zivuganya ku kirabe ekyo ekirabe kirale kigabwa kye kyo mutendesi asinze okwanga atende kompira ambasaja abavuganya kuliko Zabi Alonso Rano atende kabali ba kusen kuliko Kala Shiroti atende ka Real Madrid Los de la Fuente atende ka Barcelona aja Pedro Gasperini mzee na atende ka club ya Atalanta Pep Guardiola atende ka Manchester City Lionel Scaloni atende ka timu ya Argentina era ne alimo kuvuganya ku kirabe kyo mutendesi atera kuliko ne kirabe kyo mutendesa atende katimu ya bachala yasinze ogenda master kwanti atende kompiro mwaka guno bonna bagenda kwanti basenibwa bannaffe aba fans football magazine ku mukolo makuge oguli mu gwanga lya bannaffe aba Falansa jagala kutegeza awangule kirabe kya balando ku bannaffe aba fans football magazine bamuwa bu kirabo tewali wadde ekikumi kyafuna tewaliwo ekikumi kibagabira ku kirabo kyobo wangude ko bengo wangude kya mutendesi wa mwaka bakwa bu kirabo kyogenda nacho obango wangu de cha goalkeeper sinzo kwatediwa kusinda kwa nafa wa Forest Football Magazine ogenda na kirabo tewali wa dolwa tando bakuwerako akwade kuwerake kinusu atwali kinusu chonacho ofuna wa de basa yona yogena master kwanga ofuna bufunyi kirabo go kuno mango de mu club yongo kubadiwa wabula okusinda kwa kirabo agenja uro waliwa makirabo agakwa tabasambi ne gabanga mundagano zawe baba teramu obusimo obwenja uro atobango wangu de kirabo ngachino babako akasimo kebakuwa okugeza Luka Modric bwe yawangule kirabo kino kya Balando yavayo na kirabo kyerere mu bannaffe abategesi wabula bwe yatuuka mu timu ya Real Madrid bagenda master kwanga bazi okusaka wa irakam akali mu ndagano ansenga lukera lumungo wangu de kirabo nga kino kya Balando baba kwaya akasenti kati Luka Modric bamwa emtoro ja pound 8 je bagenda master kwanti bamwa olwo kwangule kirabo kya Balando ne Vinicius Junior senga agenda master kwanga wangule kirabo kino agenda kubanga afuna kirabo kyokka okuva mu bannaffe aba France Football Magazine
obula temu ndagani ya senga nelio Real Madrid mwini waka wa ilaka mwesi minga wangu de kilabo chino era senga wangu de kilabo chine cha balando awati Vinicius Junior timu ya Real Madrid egenda kwangi mwaka deka yuro kalamba ya mtoja pamdu kinana mwesatu mungu mwesatu mbitanu mungu minatano za agenda kwanga afuna awati za jo kwanga afuna agenda afuna mtoja pamdu kinana mwesatu kari deka yuro kalamba kagenda kufuna ngangu de kilabo chino nenga wana fawatege sabo France Football Magazine bakuwa kilabo chereti bakuwela kuwa de chinusu echatano. Wetubanga tuvuda amaulire agongedo kwantiga vakebwe lwagwanga amauli agava mutimi ya Liverpool kagama to mutendesi watimi ya Liverpool no mudaki wawo anislo asubudo kwanga nyonyola ensonga sema songa bachale medo kwanga kubatimi asena akaungesi konako rajo mukaga timi anafa basino mpiro gasubudo kwanga guzanyiwa amuli chika banafa bangereza okusina ko muli agasubudo kwantiga vayo gategeziza anto mpira guno nako rajo aseno oweda yesoka yonenga Liverpool ejigata kwa okuzikira nga gwede bere bere elanga Mohamed Salah yasudo kwanga teba gole yoku yasudo kwanga yamba Liverpool okulaba nti mpira gwasu basudo kwanti baguja mwaka bonero okusina ko mutendesi Anisiro basudo kwanti bambuza chichi achala bechamle msizo kwanga kubatimana fa baseno Anisiro agambe aseno yabadde kubika wabula aseno yagenze master kwanga eleta kakodi ako kuiso obode obeda abasamba timana fa baseno besula sura kila ko basimbo kale mbere okwesula sura no kumalobo down yatumisizo kwanga batimana fawaseno asano weda tugeza kwa kujirumba choko wede waba kwa tumpira ni wada mbio kwe sura sura orono ni wato mdigido wafe okuunsika nga watu mesizo kwanga tuba kuwa mpira sengati miaso ntiyale sikakudio kakwe sura sura kuisa vude asano tawadu soburo kwanga tujimizo musu ni tujikuwa mpira unakula jonevyo nabia ganye oro kwanti awaseno bawa deba titizi gabage na masto kwanti we sura sura buli moronde gaba marobude chechawale tido kwanga tuwale medu kwanga tuba kuwa mpira agambe chanyize kila kwe kwanti defali ya mpadero kade oruo kwanti waliwe vikambia na ugede anaba denzo njogila na msambu wangi Ibrahim Kunate for defali ono defali fourth official na aloza antinaba demvuruga ye songa antinaba demvuruga Ibrahim Kunate na ita defali nebampa ero kade ambutufu ngate sabade na chikendo cha kuwango voli yao angenda master kwanga nomba defali na avu deno atizanti ero kade yaba demutufu teeta kisa jewa genze master kwanga jewa sobudo kwanga bampa waba nanzi buwema buwabarange njobe mulusa watu msajio ono anisilobu asubudo kwanti ya vayo na atikiza nenga agami enze kwangi aseno tuwabili tusubudo kwanga tuju kwata mavumba vumba ni tuju kubo mpira ne ewe kwe sura sura ngava simu ne bambaro vode mibaba tumisa mikera teta ya agami limbativu na akamunya kutuwa genze masto kwanga tufunade tuangido mpira nga tueta agobunu busatu nena akamunya mantono kaine kulimu nkwawa katuwene na akamu tuja kwanga tuete zate juu kila timu yangi na wasambia vwela kubo naba inobu vode atewa tuwanga tuvu dao elaga vamo klabi ya Liverpool gagamba kapten watima nafaba Liverpool mudakion Ruud van Nistelrooy aganyo okuba kocha nyega akubyenda gano empya obagenda kwanga ajiteka kechinkum obatagenda kwanga ajiteka kechinkomo ajuka to musajjo Ruud van Nistelrooy yagata kutima nafa wa Liverpool yasobola kwegata kutimi yabana fa Liverpool gava mutimana fa wa Southampton ono amusangava mutimana fa wa Southampton Ruud van Nistelrooy yafoke mpaji seduge mutimia Liverpool gagela master kwanga jambo kwange tukize biruru byayo elanga buchanga yegata kutimana fa wa Liverpool gava mutimana fa wa Southampton mwaka gwa 2018 a Liverpool asobola kwanga chikubirediwa ya jambo kwante wangule chikope challenge atine chikope cha FA Champions League yasobola kwanga yabamba ono wenjogerera kati contract yabu za 10 years bwes gwako egenda kwate gwako mwaka gwa 2025 nengono banamolire olwamaze okubanga yamba timana fa Liverpool okufuna akabonero olunako lwa jonga basamba timi aseno nga nokutebya sudo kwanga tebo kusaza mgolo ya Bukayo Saka ono avude ona tegeza nti nze kulange andi fit bulungi ebintu bina bingondera butoke ompira ngu kuba ndabanga nkuba ekintu ekiriyo atenga nyimula chengenda master kwanga asambe kirunti nabagiz bagera master kwanga bankulya bwate Ruud van Nistelrooy miaka 33 bwa Gambia babambuza kuchenda gane mpya agambye nze kulange byendagano pia sinza kubanga ambako kyambyogerako akwa sinza ino kwanga newe ndagano anze kwange kankulo gwangu na gunju kirogo kubanga nzibire diba ne mungu akatabali ne bakama bange bana banga bali nente katika okumpe ndagano ebya bajja kwanga bakiteka bwe kirabanga tekiriwo mwajano tujja kwanga twayawa ya mukona matima mara aganze okwanga ne tagane banga ntambula mu neze kwanga kankubeka kangole gwange gwe na gunju kirogo kubanga nkube kintu no kuzibire diba kubaka kati ndi fit bulungi atebintu bitambula bulungi ne kitu omutende chat
okutendeka anisiro asobodde okwanga nchikenku kambulungi nyo chigusa kalenze kankole gwange byendagane mpya sagala kubyogerako kwati banabawo kiriwo obekyo kumpendagane mpyo baneda bali bandaike ompira gutandikira mu timu FC Groningen mu gwange lya Budake yavo kwegata ku Celtic mu gwange lya Scottish yavo kuja mu gwange lya mgeza mu timu ya Southampton masengeti mu timu ya Southampton edi masengeti gabungereza ate yavo kwegata ku timu nafa ba Liverpool bali bandaike yakachikubira mpira biri mu 88 asudo kwanga atiba goals 25 mu timu nenga gambye ebyenda gani pia sikenda kwanga mbiogerako akakati bakamba bambe bajjo kwantiba bogere chenkomerede a Liverpool mu mbereno bali na mukronya omusambi agenda okuda mgira 20 Alexander Arnold Jukran ya basamba 3 enda ganza bisikenda kugwa ko ku nkomerede soni eno okole eya Mohamed Salah okole 20 Alexander Arnold ne Virgil van Dijk nenga 20 Alexander Arnold obonero bonabulaka ti Liverpool agenda kwanga ajabulira chikuba mabega yagatte kutimana fa bali alo Madrid kati Liverpool bali mukuno nyanya agenda okuda mukanamba bere batunda abasambi abowerako okulina omusambi Amal Dedek owa timu Red Bull Salzburg akuba kanamba bere ono Bosnia bamutunde wa miaka 22 batunde Jules Kunde owa timu Barcelona Jan Frimpong owa timu Bayer Leverkusen Abadason owa timu Nafa bamuna kokwa batunde okola nti bafuna koma agenda okwanga paka namba bere okuda mgira 20 Alexander Arnold anti abana banga against bate kokwa nti bafuna omulala ajjo kwanga paka namba bere akatamulanga nono babadage na master kwanga chikola mchausi yolekedo ku tanzi wabanafa ba Premier League lwaki kumpira goba sambi ni ukasaba sambi ba chausi mkaga wafunye yellow cards awa mateka baba gamenye kati abasambi mukaga wafunye yellow cards chitegeza bagenda kwanti babonerezi ba murundi gwa kusatu a season yeno ngatimya chausi abasambi bayo mukaga bafuna yellow cards mu Premier League kumpira jebaka sambo mwende mirundi esatu basambi bayola yellow cards mukaga kakati chausi bagenda kwanti bajibonereza okay, yaliko musambi wa Liverpool esmera na matima maramario baroteri atuse mukibuga gino wa agenda kola medical yegate kukulabia gino wa kubwerele miaka satu mena yabade yayogere ganyiza mukono mutendesi wa gino wa Roberto Gerardino na amukiriza abegate kaba kubile dibabadita ina timu wa kubila miaka satu mena mario baroteri agenda kwegata kugino wa demo kubila mulichi yaba na fawete aliaseri mario baroteri yazali wa mukibuga paramo bakade banaga na miaka Satumena ya kuwila kama timu galumenzane Inter Milan, Manchester State Milan, Mirundebe, Liverpool, Nice, Olympic Marseille, Monza, Brescia, Adana, Dimaspa, Italia, kachukubini mpira sadu kwa gana tiba gos kumina nyaka katilero, amazevyo kwe gata kutimana fawa genoa, abenga bakubile diva, atewe tuwanga tuvu dao, Vice President wekibine kiduka nyompira kuruka Rafke Chakaf, Suleiman Hassan Waberi, okuwa mkwanga le Djibouti Arangiride, gawa gendo kwanga esimba okuchikira Afrika, mukaeri akachikira kakafusa kaduka nyompira munsiona ka FIFA Council awali mu FIFA omukulu on Suleiman Hassan Waberi agambye mazemi yake jiwera konga mpereza kuruka Rafika amuchimene kiduka nyompira kuruka Rafika cha CAF miaka 8 nga ali mu CAF ena nga vice president wa CAF agambye omanyirivu mbufunye jagala kakati kuchikirira CAF wali mu chimene kiduka nyompira munsiona cha FIFA benga tura kachika kafuza okulonda kwani agenda kuchikira Afrika mukachika kafuza aka FIFA kwa kubera mwezi gwa kusatu mwaka ogujja nenga bwatu Suleiman Waberi agambe agenda kwanga esimbao ate bwatu abao ebyamabizo se tombo kala mine yama bamusosode mulangi bamweleze ebigambe musosola mulangi bwe yatebya abasajja ba Real Madrid mu chikensa mu musamba ku weekend olwatebya bwe yabada segambiza waliwo abaxba Real Madrid abagenze master kwanga bamuite nkima yasi wagaba kwakele mjukira ntono obuvobwe bakadebe kuliko mu Morocco no mulalo kuba mugwanga le kutojo jine bamusosode mulachi nenga Real Madrid ebudeyo ne vumilile chakole duwa baagizi babwe ya president wa club ya Palmeiras amajua nga Leila Pereira agambye twa itu agaro kuze uga budilu susatu gante kase unegana okusinda kula Leila Pereira agambye olokuwa tugenda kwanga tusonya mchikope chafa club wadi cup twa itu agara gabudilu susatu meweka anti uva tuambio otiro kudavenga atukubile diva atuambo kolo vlunji mko chafa club wadi cup umako guja ni aseno baga nyoke na master kanga bamuta gabudilu susono mpira agutandikira Palmeiras na wakubila kemi ya kebile bile kuna msanegata ku Manchester State bila abili mwini ya gata kutimana fawasi no kukadu wa paunti makumi ya nambu tanu aseno alabu kajisaze magenda na manda ya kaba kubile mpira nsambu mwenda asudo kwanga atiwa goals kumina mwenda nenga Palmeiras sabadi agara kwange mtuwa na abasa unemag
baganye bagano kwanga bamutempira 11 jakazanya soni eno tanaba kubanga atebaye wa de chigole chibibi atebwe tuvao musajja gona mbaragwe avdonatigiza nti nkakasa gadiola mwadi kapya 2-3 ajja kwata cha tendeka kila bajja kwanga ene kwanga li atendeka ateba na mauli Spain bavuze vuze Juli Bellingham ne bagama antoni yakubisiza Real Madrid goals nyakwele Barcelona ziaba kubye yukrasoni yakwa Juli Bellingham yateba goals 23 mugate soni eno tanaba kubanga atebaye wa de chigole kibibi kakati bagamba ba mauli Spain agati Juli Bellingham yakubisa Real Madrid kakati atecha ne Liverpool bali ku Karim Ademi watima bosha Dortmund bamwagala na maklabu Saudi gali mukulondola mwa musambi mwa Medikudu sao bali mukumulondola okumuja mutima West Ham atenga ne Liverpool mwagala aklabu ya koma itende kwa Cesc Fabregas ayagala Francesco Totti abegata ku miaka 18 omukutu gwa La Republic ogufumira Italy ku gamenti omusajja ono Cesc Fabregas ayagala kubanga atwala Francesco Totti yagata ku timu ya koma jambo kulaba nga tedayo timu ekyasinze okudibuda emikisa sizoni eno mu timu ekyasinze okudibuda ekyasingira ddala okudibuda emikisa timu ya Man U yekyanze okudibuda emikisa mu Premier League nambe mukudibuda emikisa ye timu ya Manchester United emikisa edibuda nyo emikisa mu Premier League namba 2 Southampton namba 7 Nottingham Forest namba 8 Crystal Palace namba 10 namba Atano, yetimi ya Spurs, Everton, yedako Ipswich, yedako Newcastle, yedako Bournemouth, yedako Wolves, Newcastle, Arsenal, Aweto Fulham, Brentford, Aston Villa, Achewus, Liverpool, netimu esembira udalo kudibude mkisa yetimi ya Nafaba, Leicester City, Manchester City ya kusatu, mtimu esembira udalo kudibude mkisa nenga, timu esingo kudibude mkisa yetimi ya Manchester United. Okay, Liverpool bagala mwiliyo, omwezivizi wa Newcastle, bagala ukweta mbigili ya vyo msajuli ya majidu wanga Virgil van Dijk, ate Liverpool, ama komu sajaganiko ya surangamu bagata de katari ani slobo yaze na munga ta na ugenda sura wali muno ya sura na baganti ya te mumbu sabye simanyi te mwonsu za mubintu vyoli ulea inzo kubali na mama gundi ya linga mtegeri langa bintu binji ya bisura sura usinja kubuka bintu vyoli na agano ga sura mbawa ya ganyo sura maka ani sura ya ganyo sura maka gaja geni kopu mwe ya sura nga moja kumbu se bintu vyoli na mbu tendi okeno nyabi nyambula konga simulaba kale tujja kutandikirao sifunye ka kisane obusajja bwa isaisiza mu Madrid yawe dibagolozi nya na seno chatagade okay doza nafuna kadene mu mulundi omulala seno Liverpool maliri okay anenga wali Madrid sajja bwa jitangambwe shh, shh, shh.